atuli ku lifestyle mwele tugobera nze waso Emmanuel katusubire muri bulungi ku 0788 84 715 95 Yeroz Constructions ekola ku songa za renovation kukuba plan za mayumba abuli chimu chija kolebwako ubango mazo kuleta kalyo oyina kuita ku Yeroz Constructions goku namba esimu eyo bakuyambe ndi ku Calvin Rich Kayanja Care Services msajjo no president wabanku bacheyo wadenga banje wala nyise kisanja che ni yabagamba le chiri gopa kanga mfunye yaso bula eh tola ati musebe na vision 2040 onotaina vision nange chija kunsanyusa nyu okay. Ateera banje batandisa okuvaayo kuchikola njagala nya abantu ababeera nganze chinsanyusa nyo muntu bwafuna obuzibu nayambibwa ateera mbakubiriza namwe mwenyegere munze sina chanja ulo kuyamba bana Uganda babona abona namwe mujje tuyambe banyinafe Babuli leko kumbera jyo kwasakanyiza mirimu ne Kampala. Ngeza ako nyo era nwana nyo okay. Okulaba nti nkwatagana na buli omu okuyambo ya inobuzibu. Okay. Tuli nabantu banje betutadde munda ababanyaga sente za banku bacheyo ali wano Uganda wamusindikira busente bo kubuwa mama wo nabulya wamuwa kugula poloti wamuwa kuteeka mu banka ne nakuwereza receipt yenfu ejo misango Uchulia bulungi. Saba, tutuluwana gana nabo, tetunyigira kuliso yena alia kasente kankubache. Okay. Tuyaza nyo kakati, waluwe nsonga yobu fumbo, omutomi ya jimbozi zako. Nanga matiweleo yodala, elio muwala, obumvuka, yali afumbidwa yokomba wala bweyo. Ila chisoboka? Chisoboka nyo, actually, abasinzo kufuna yobu fumbo, vivanyina fe. Ulinga ya genda nga meidi, Neba tuka kunzikiriziganya. Weba maloku tuka kunzikiriziganya. Nade Uganda. Wade Uganda. Neba mukole la vize ndala nadayo. Mbuzamu. Awenjagala ugenda kumutenda. Yagenda nga meidi. Neba mkwana. Ugenda nga meidi. Nemukiriziganya. Oinoso kode. Oinoso kode. Okay. Mchuse visa. Banji tebaze. Nerwa kubanti katijuki. Robo chusi za tochari meidi. So baba baino kusasula mu government. Kambuzemu. Abantu abafumbidwa mitundu byeyo. Bawalabu bananyini nsezo baba wasiza oba. Baba wasize bisere bisinga abana ba wakabola bagenda ne bakole ensobi omuwala na muwolo buto. Okyolya bulungi. Olusi na abana benyeni ne besima. Abana gye bali abafumbidwa nga bana Uganda ba wano ne bazala na abana. Kata teka sitira gasali tegera bulungi. Nali manya walabwa watebakiriza muntu yenna kobani kubafumbirwa bonga boba kirina mulindi okusosolo zalo tya muddugavu na ye banji okyoba bulungi kasta mutakiriziganya kubalo panti bwenzi kubalo ono urusi bwataba mufumbo omwana we wakasi mufumbo nawo li made toli mufumbo okyulya bulungi musobola okukiriziganya banji abakiriziganyiza kubani nagwe manyi mukwano gwange Aisha ali mugwanga lya Oman Aina na abana bawalabu. Afumba digobe. Ya afumba digobe. Familia yeyo nakati ya batuwa alaba nina haba konekitinga na imobu wa meidi. Uchiulia bulu unji. So, oyo mmomanyi. Ida njongira na ye. Okay. Kati, briefly, nani aga dokuwa kwa chepmanyamu? Emite ndiro genzo jitegela koko. Nga guo mtu. So, kutunyonyole muko. Kadecha wala chuchu chizo kuwele bit ize. Ataba vubuka. Aba vubuka, chizibu nyo kuwanga mwana omu walabu. To inza kumu... Kulina ugenda kumusanga dala. Ugenda wala. Kumusanga waa. Kuchulia bulungi. Kulinga kunonya wala baba indi mchibuga. Mwana vamu moroka na ingira mu supermarket. Na vamu supermarket nadda mchikumera. Dala ugenda musanga wa sekadama watu. Tosobola. Tulina ugenda kumusanga. Tedi yo. Mvubuka. Kuliko di. Nema naba imbi wala baba serebu. Ani yali yaga enti nina muwarabu. Ane wane kambala batule mkwana. Bagende Dubai nebe ya gala. Njagalolie ya gali liku mwalabu. Eche chiti wangaba chala mwalabu bache sigaliza. Chitegira bulunje. Chiba de changuko. Abasa jokuwa na abeno. Anti bafu bafu na kakisesi. Atenti banuba yala basendi. Kukamba chiri inverse. Nti ya mwala balipa kakanyo ni wanku wadechi. Cheka dama duna sinizikenda kumaintaininga mwalabu. Na tolzidi na. Ofuna aluenda aluendo lunaku. Aluendo lunaku. Olufuna mwezi. Atambu ya moroka wanona wali. Toli na mchizimbe, toli na mchizimbe. Ugenda kumofu nontia. Babu gazi wagoni. Hata bacha ebiobu fumbo ya familia yoyo na kukiriziganya.
sibi ebya anonti olukulonda nga kuwa sibi ebya anonti nefumbiza ngenze ke wono ngenze kuchala kankolobo fumbo bwange eri family kiriziganya ne chess mwami ne bamutunulira ddala nti yo family kije yavamu olusi omuwalo lyawo naye aba bakuletera gwo tunulira batunulira tata oyo akuletera abasajja botunulira mama wonti oyo mulabo otya mwana wali awo muwala bamuletera abasajja nogawe impumi nene sijaga gukimainde mu buwalabu mwana bwatuuka like ngokufumbirwe kata ngatuuse balina omwana atuuse baagala agende nyumba yonna bagijuja discolite ne yakabwete kyalo nekimainde awaliwo muwala Bekubira akalango mustaire. Olukubya akalango mwana wo yagala akoleki? Oluka mulisa discolating omanya rodi mede. Aweli wa momwala. Ochuli abulunji. Kumanka tibali abasajja. Banja ulu. Bino byola bo mwana naveri na jaza nyirene. Biwala bute biliyo. Ulemaza nyina makabe. Mu makate musikomere bweru abula munda mu nyumba. Musana oguli ebweru munji buli mwabera munda yegalide. Wembuliza singa bafirwa okale kadi mbuza singa bafirwa tebazika bazika mulimbo tebaina chikambo tuzika wano itegezo omuntu wafe bwalabo ino mwezi kiraweka government yezika mulimbo za government ereta family buteli yao uninga ttaka sisi bya kuchimamba ebyokuba netaka biri wano wa mu Uganda mpozi ngoli mululyo lulangira roba netaka Na ya bantu bonna baina buzimbe 15 ku 10 mwasula kazimbe kafuka flat miadidi debili na akakomera bwe butyo ne bugenda ngala iningabola we bazimba kweshimanya bazimba apartment sibwe zibera kati ya chibafula bagagga wate chibafula bagagga ntembera zabo ko kusula mu apartment wanola bachikola maulire kati eri bwe bulamu bwabwe anti chendegeza uri gandi guni mugagga ine bizimbe nga bitano Tenga tiba tunda taka chiri ya. Habibi bigula. Togula taka. Ogula chizimbe. Chizimbe. Ngabu wa uri andi mu Amerika bagula bizimbe. Ya inayetaka. Sivimanyi. Iii. Unonyereza kubintunga hivyo. Ogula chizimbe. Wanogula taka. Wanogula taka. Wepanka newe panka. Nosoko ogule taka. Zendeze wani maze justingo zimbe nyumba. Yade nosoko kugula taka. Lyota genda kubako jotuwa. Alo genda kufoli reke wawo. Bana walidia musenda. Ditu sivide nkula kulana. Oye kari finisipi gambo vyange. Wale chanyo wakusonga yobu fu. So. Teri yo. Mububuka. Yari awa sizayo. Tari yo yani. Gaboya wa sigaro mune. Yani. Gwe mumpe. Ola baba yimbi babere Dubai. Dubai nsi ya bawalabu. Yes. Edi yomu yimbi wa mara wana atagenze Dubai. Tewali. Oto nuna yimbi. Uwe chifana nyinga alino muwalabu. Ngachi achichu. Ngachi jewa. Mtina wasizo muwalabu. Echo chicha alichizibu. Kati atei. Bana wafude mseze njaolo. Uwote baga ni wakwe wasa. Barua. Bano nzemvude Nigeria ndi muna Uganda. Be wasa. Of course. Lakubante vintu vyeri vya mateka. Kosi mwe wasiza ayo. Kosi go wajoli kilina ono yajja wa security. Erewe baba kuatanga muri wa mu hotel baba buza marriage certificate. Bumbate mujili na fine oboko ba deporting. Hii muendera wano mwajja kola. Kitegezo omukwani eri no tikada muzi. Abana Uganda je bali abayaye. Baveno nebi papula bya marriage certificate. Ebyo kunasa. Bwe batukeri police ne bwe basanga nga bali babiri. Tewali buzibu. Uveno wede kede. Uveno nga wete gise. Bako lebi papula bia nase vio bufumbo. Na agama ndi ono mchala wange. Bana banji baba na Uganda bei konekiti nze. Mungeri yeyo ni babe ilayo. Chivuli la bulunji. Kubaka cheteka liyeri yeyo kubanti uwasa. Oino kubango ufuna milioni. Ezi suka mmonana buli mwezi. 8 mwezeri. Iyi. Eza wanu. Kekanana keri. Kekanana keri. So okuwa so government yo ino mukazi waka. Omukazi yeka kwa account yo kuba kuino genda ko milioni 8 buli mwezi. Akanana. Boso vero funalwenda. Ii ngato wasa mukazi weno nga wajja no mukazi wo. Ochulya bulungi kinusu kanana. Gwo kukiriza nti jangu ne mukazi wo. Ichitali family yo nandi kokola yo bajjajja bo basenga apo. Kati yabuza ku nsonga bufumbo. Kiregeza dachi na mu interest. Kati mu magazi. Ngayagala kuwasize eliyo bakutwala mu chala we. Abawala bo banja bafumbiddwa abawalabu. Ekyo tukimanyi. Era bwe baba bagala okubalaga nti kitufu bajja kuvaayo bogere. Nze nina gwe mmanyi ali mu omani.
mufumbo bamu olubuto omwana we waka yo mwana we kana agamba nte mukuba mchala wange ngenda kumuwasa tadda yuna Uganda nze mukazi gwengendo kokola chi okuwasa tuwe ya gali la tukiriziganyiza n'abazadde ne bakkirizaganya namuwasa ne bazala abaana akiwulira bulungi ate era nina ne story y'omuwala gwemmanyi okiwa bulungi lwakuba nti bano bannyinaffe sijja kubasanguza omuwalabu yamuwa olubuto bwamala okumuwa olubuto ne bategeera n'amuwasa okiwa bulungi omuwalabu yali amwaga n'afuna olubuto mulimu abantu abaagala emisaayi gyabwe naga sijja kujja mu lubuto nkwagala kankuse waka n'amuzaalamu abaana bayitirivu yamuzaalamu abaana basatu kati abaana abo basatu naye nga famire teyagala muwala ono famire yonna nga temwagala wakanti omwana yali amwaga naye nga mama tamwagala baba tamwagala gamba lwaki owasiza usigalo biki okitegeera bulungi ne bamukola akakodyo nga bwemanyi obwenzi bw'abaana Uganda ne bamukola akakodyo ne bamukwata ate ne muganda w'omusajja Yeah, Afrika ngate tutude. Niba mugoba bana nabaleka yo nadda. Bampangira omuvubuka. Bamupangira omuvubuka. Ne yegadanga no muvubuka nga tamanyi nti bali mulukwe. Ne bamugoba bufumbo ne bubu. Bara bana butasiba zipu zaabo. Ba wano bote bali ko nankani. Gurumu konako. Na yenga bana bo bafumbidwa abawalabu. Abana abaina abana banji. Baina abana banji. Okay. Okuleka obuzibu webujira we wano okuzanyira ku mukabe omukazi omufumbo wagenda makage kukola noyagala bawo yagala kumwagalirawo omwana wabendo yagala kumwagalirawo mweyagalirawo makaba jakutira bwerere naye abantu banja abogerezeganyiza n'agamba nti omukozi woyo mwagala oni yangambe oni bamuzindikira Facebook request enchane gula abana oli na deno nakola ku mpapula zeno omusajja najje no ne baddayo mu mateeka mubulambulu kufu sibi nebyechi ya baganda bafu bibabiramu mbozi tegwa malojo ebirambozi ya Calvin Richikanja buli week tumufuna ano ku Uganda lifestyle ndaja na atulira kola ku nsonga zo kuyamba ko mabasirande bweru okubaya mbobazi bakomye at the same time na abagala kuita makoba matufu otukira Calvin Richikanja mtu ndio wano natete ku Bright Trust kekapande secho iyo mfuna ne obo nonyeza banje mbe kutusiriza ako we bale nyo abantu okubala gechitangala Bobo lese omuntu ewango bomo lese musana. Okay. Pereketi ya manya tagenda kukusibwa, tagenda kubibwa. Okay. Yesewo. Kale. Mwebale bulungi.